course, when people got to learn that General Gachagua was in the area, people began to gather, as is normally the case. Eventually, after the visit, said hello to a couple of our leaders within the area. And so he bid his farewell, and he set out to depart. As he was proceeding, of course, many people had gotten to know that he was within the area, so people began to gather. As they gathered, police and the military began to fire tear gas, live ammunition, several projectiles, and all of that. So tear gas now got into the car that he was in, and because of that discomfort, he got out also to try and engage the officers who were doing this, to say, look, why exactly are you doing this? I went to visit somebody, I'm on my way home. These people have gathered, but that does not necessitate you treating me and these people the way you are doing. So shortly after he got out of the car, these people, in a very short range situation, aimed at him with a projectile that hit his left leg and caused a blunt image injury, as the doctors have explained. So he's got a wound thereon. The bone was bruised, X-ray, and they are saying he's going to require further surgery to get those fragments out of his leg. He's in a lot of pain. Thankfully, he is alive. That's the most important thing. But he's in severe pain because of that injury that was meted out on him. Unnecessary. Sometimes we keep wondering why some of the men and women in uniform get excited and do things anyhow. A police report. I've seen the police has released a statement on social media, and they are in a very preposterous manner saying that no, the Honorable Chagulanyi was getting into his car, then he stumbled and fell. Can you imagine? Surely, even when you want to concoct something, you can be smarter than that. So to say that no, this man was getting into his car, he stumbled and fell, that's how he got the injury that he got. How about the fragments that are in his leg? How about the burn? Because many of you that have seen the image, you could see that his trousers got burned because of that effect. This thing is like a grenade. It's very unfortunate that the police and the military, but anyhow, our leader is out of danger. That's the most important thing. He's still in severe pain. The doctors tell us that yes, he'll go through some surgeries to get those fragments out, and he will be fine. He's thankful to all those who are sending in prayers, those who motivation, but he will be all right. That's the most important thing. Unako lwa lero, mkulembeze wafe, Honorable Chagulanyi Sentamu Robert, yagenze Ekira Municipality, okukyalira omu ku bakulembeze baffe, George Musisi, oyo omu ku balooya baffe abazze bayamba abantu baffe, bano babakutte, bano misango egy'enjawulo agibaddemu nnyo. So agenze okumukyalira, of course abantu bategedde nti ali mu kitundu ekyo. Ne bakuŋŋaana bangi nga bwe kitera okubeera. N'atandika okufuluma kati abantu ne beeyongera bangi. Polisi n'amagye nga babaddewo awo nga balinga abamulindiridde, baategedde nti ali mu kitundu. Ne batandika okuba tiya gaasi n'amasasi naki. Kakati omukka owo ogubalagala guyingidde ne mu mmotoka ye. Kati olw'embeera eyo ne discomfort n'afulumamu mu mmotoka ng'omukka gumuyitiriddeko, naye n'okugezaako okuengaginga abantu bano bannaye, lwaki mweyisa bwe mutyo? Kubanga nzize okukyalira mukwano gwange mukulembeze munnange ndi mukuvaawo, lwaki kale temuntemere kkubo oba abantu bayitiridde obungi? Mpitewo ŋŋende. Kakati awo nga yakava mu mmotoka ye short range awo ne bamukuba nga kigenderere, nga bumulaba ebifaananyi kiyuziza empanene kijookya kimuteekako ekiwundu ekinene. Abasawo batugambye nti eggumba eky'omukisa omulungi terimenyese naye nga likoseddwa. Aina ebipapajjo bya tear gas canister eno ebimuli mu mubiri, kubanga abasawo batulaze x-ray era ne batugamba nti yagenda kwetaaga surgery okuggyamu ebipapajjo bino ebimuyingidde mu kugulu.
atabanyiza bijjamu kati kati bamukozeko first aid n'ebirala ne bamuwa pain killers eziri strong kuba ali mu bulumi obwenja obw'amaanyi n'okumwebasa naye batugambye nti ajja kwetaaga sajare munaku eziddako awo okugyamu ebipapajjo bino ebimuyingidde mu kugulu kyannaku kyannaku nti poliisi n'amagye geeyisa bwe gati tukaky omukisa omulungi atonda amukuuma naye tuvumirira enneeyisa eno eyo nno y'embeera eyatuusiddwa ku Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti wa National Unity Platform yabadde agenze kira kukyalirako ku mukwano gwe munnakibiina munne omu ku bakkanso b'ekibiina kya National Unity Platform ababeererawo abaana b'e NUP ababakwatiddwa watali musango kanso Musisi yabaaniriza bulungi n'abagabula olwamaze okubagabula ekijjulo kyabwe nga bamaze okusiibula badde eka abo mayina mungi w'omuntu nti abeera ayagala nnyo okulaba ku Bobi Wine. Bobi Wine w'abeera tewabulawo bantu bakuŋŋaanye. Bwe batyo bakuŋŋaanidde ku mmotoka ye. Bamuwuubireko balabe nga bagenda bamubongako nga bw'eri nkola yaabwe. Poliisi n'amagye baabadde nga bamwetegekedde. Tebaamuganyizza kufulumayo. Era yabadde nga batuukayo bati mu kkubo. Poliisi n'amagye n'atandika okuba ttiyaggaasi omuyitirivu ennyo nga bagumbulula abantu abaabadde awo. Awatali nti wabaddewo akajagalalo, awatali nti wabaddewo okw'okulwanagana, awatali nti wabaddewo akanyolagano konna. Buli muntu yeewuunyiza nti ttiyaggaasi akubiddwa ate waaki. Baamukubye dayirekiti mu mmotoka ya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ekyeyoleka nti bano babadde bakakoze kagenderere Kyagulanyi Ssentamu afuluma emmotoka ye olw'omukka ogubalagala ogwadde gumuyitiriddeko ne dreva we. Era bw'ati omusajja wattu yawaliriziddwa okugamba dreva nti yimiriza emmotoka. Ne komanda wa security Eddie Mutwe n'afulumayo. Bobi Wine olwadde ng'ateeka ekikere bw'ati wansi kwe baakubye kati ya gas canister akamuleeteddwa obuzibu abasinga obungi libaayise essasi kikakasiddwa nti ddala teryabadde essasi naye baamukubye kakebe kati ya gas ke kaamwabikidde kugulu. Essaawa zino ali mu ddwaliro ensambya. Twongera okusaba Mukama Katonda ayongere okumujjanjaba era ng'amususse ebyo ebimutawaanya kubanga basawo bo bakkiriza nti embeera ye tegenda kubeera nzibu nnyo ajja kuwona kubanga eggumba lyakoseddwa naye ate nga teryayatise. Kye tusinga okwebaliza Mukama Katonda nti ajja kusobola okumususa kubanga Mukama Katonda ye mujjanjabi era ye muwonya. Waleero mukulembeze waffe Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert yagenze ekira municipality okukyalira omu ku bakulembeze baffe George Musisi oyo omu ku balooya baffe abazze bayamba abantu baffe bano babakutte bano misango egy'enjawulo agibadde mu nnyo so agenze okumukyalira kukosa abantu bategedde nti ali mu kitundu ekyo ne bakuŋŋaana bangi nga bwe kitera okubeera n'atandika okufuluma kati abantu ne beeyongera bangi poliisi n'amagye nga baabaddewo awo nga balinga abamulindiridde baategedde nti ali mu kitundu ne balandika okuba ttiyaggaasi n'amasasi naki kakati omukka owo ogubalagala guyingidde ne mu mmotoka ye kati olw'embeera eyo ne discomfort n'afulumamu mu mmotoka ng'omukka gumuyitiriddeko naye n'okugezaako okuengaginga abantu bano bannaye lwaki mweyisa bwe mutyo kubanga nziza okukyalira mukwano gwange mukulembeze munnange ndi mukuvaawo lwaki kale temuntemere kkubo oba abantu bayitiridde obungi mpitewo ŋŋende kakati awo nga yakava mu mmotoka ye short range awo ne bamukuba nga kigenderere nga bumulayo ebifaananyi kiyuziza empanire kijookya ekimuteekako ekiwundu ekinene abasawo batugambye nti eggumba eky'omukisa omulungi terimenyese naye nga likoseddwa aina ebipapajjo bya ttiyaggaasi kanisita eno ebimuli mu mubiri kubanga abasawo batulaze x-ray era ne batugamba nti yagenda kwetaaga sajare okugyamu ebipapajjo bino ebimuyingidde mu kugulu kati bayinza bijjamu kati kati bamukozeko first aid n'ebirala ne bamuwa pain killers eziri strong kuba ali mu bulumi obw'enja obw'amaanyi n'okumwebasa naye batugambye nti ajja kwetaaga sajare munaku eziddako awo okugyamu ebipapajjo bino ebimuyingidde mu kugulu kyannaku kyannaku nti poliisi n'amagye geeyisa bwe gati tukaky omukisa omulungi katonda amukuuma naye tuvumirira enneeyisa eno ndabye
statement ya police kubanga bafulumiza statement ku social media nibagamba anti abadde ayingire motoka ye naserera nagwa kwe kufuna obuvuno obwo ningamba na ye kali nebobo yagala kulimba mu Kongo yagala kudisa abantu teka mukoko bwongo.